Ngechitese cho kujeko mkumiaka joba president chongero kuogeza abanji ya bikankana. Baba de kuparlamenti gulori ya lero. Bera bide katemba atabade musasulire. Ngabaka ba parlamenti babiri. Benard Atiku Waivu County na Ibrahim Abiriga kikiria munisipali ya Lua. Begu ndaga konde. Ngentabwe chigambi wantevude kuputa kanya wabayina. Kubago lino. Elio kujeko mkumiaka joba presidenti. Kujeko mkumiaka joba presidenti. No, Ibrahim Abiriga abadde avunana Benard Atiku okumwono n'erinnya bitundu bya Lua ngagenda agamba abeeyo nti Abiriga yakulembeddemu ekyokujjeko mu myaka gy'oba presidenti ekitasanyudde bantu be. No, wabule nsitane ne kamudombaka Abiriga era gye bigweredde ngasaba kachupa kamazi okukakanya emimiro. Where's water? You give one of water. What did you say? So when are you giving us your comment on the law? You're waiting for a real fight. Have you reported the case? What's happened exactly? So what has transpired exactly, Honorable? There's been assaulted, that's it. That's all. Who's there? So now what to do, Epo? Honorable? Abaka babadde bavumiridde ekikolwa kino kye bagamba nti kiraga bugunjufu okuva eri abaka ba paalamenti. Ekintu ekitabadde ekituufu kubanga nze nina okukkiriza nti bannange ne banga bawagira nti nze bwe mbanga siwagira sijja kuvaayo nti nkuwoomuntu kubanga obaayo awagira oba tawagira ka n'olwekyo nze amagezi gembawa bakule mu birowoozo okuteesa tekitegeeza okukwekuba ngoomu kubanga muli abalina amaanyi agabasusseeko bagende mu jiimu bakule ebisasaizi bisobole okugakenda. And the Honorable Atiku also came in. And for them, they have their own issues, West Nile. And the disagreement came because of the issue of age limit. That Atiku actually paid some people to demean him and soil his name. And the placards talk about him and Anite, Birigan and Anite problems. And that's basically the reason why they started flexing. So for me, as a man who likes peace, Fred Kajuru, Alikoti TV, Mugawa Nunawali.